bannammwe bali eyo beewaana ku biki ebyo bye bakoze ku kyeyo, beewaana n'amataka, kubeera na byapa, kugula amapoloti, kuzimba mayumba, kuteekawo rentals ez'abapangisa ezigenda okuba nga zibongera ku ssente. Immwe abamu ku mmwe mwewaana na bitundu bya kyama olw'okuba bambi mwasika, olw'okuba muyina amazzi ago agasammuka, mbu simanyi olw'okuba mwageza amatama, simanyi olw'okuba muyina enkuubo n'ebintuntu ebirala. Bankuba kyeyo ebintu ebyo biswaza nnyo okuba nti muyina bannammwe abeewaana mu bintu ebitaliimu. Kati ggwe ebitundu by'ekyama bannange bikwewaanya bitya nti olw'okuba gwe wasika n'okyalira ensiko n'okola emiguwo egyera ekkubo, nti olw'okuba munnange igwe Lake Victoria yonna yonna waginywa gw'ogiyina ogasamula eri mu bbanga weps, nti olw'okuba bakuwaanya oyina ebbeere, olw'okuba bakuwaanye nti maama nnyabo, nti gwe wabaza ettama naye nga banno bayina ebintu eby'amakulu bye bali mu bbawaaniramu. Banno bafuna bafuba okulaba nti bakola erinnya mu bulungi, erinnya ery'okubayita nti bakozi, erinnya eriina we libateeka, erinnya erisobola obbaweesa emirimu gye bujjaeyo mu maaso, erinnya buli omu ng'anaasobola okuyita mu kkubo n'agamba omuntu oyo ayina empisa, omuntu oyo we yagenda ku kyeyo ya representinga Uganda mu nsonga bw'eti ne bw'eti, naye kijja kuba kya buswavu nnyo nti oli mwana wa buwala oyite mu kkubo nga ggwe erinnya libakumanyiko wekkeera ku makya n'ota obutambi bw'eti seegu, nga ggwe erinnya libakumanyiko lyakubeera mugwagwa museevu omuseegu ate n'obeerawo ne weewaana ng'okivumiramu n'okivumiramu bali abakugamba nti munnange wakoze bubi, ng'owalana abo bonna bonna abakugamba aa munnange ffe tebyatunyumidde, ng'ovuma abo bonna bonna abakugamba aa omukyala tolina kweyisa bw'otyo, olw'okuba nti ofunyeyo baserebu abamu ababeera ku mugongo gwo ne bagamba omwana oyo yabala, omwana oyo ayina amazzi, omwana yabala ettama, omwana atutambulizza intaneti agitadde ku lusuubo, igwe n'obeera eyo n'okuba engalo n'olowooza aa kyekyamakulu ekisinga. Wale nno wenzijira nga Shila Adita following a page eno, kwata mu linki zisinka nayo ku YouTube channel yange manyi okubulabula, naye gwe subscribinga kwata ku notification bell buli video gye nteekayo ebeerenga ekutuukako bulungi nnyo, teweerabira commentinga nti w'okommentinga mu comments zo tuyigiramu nnyo ate era tusobola n'okuba nga tubatumirako. Mwenna mwalabye akatambi ka nkuba kyey'omunnaffe ak'obusegu akafulumye, akatambi ako akabadde mu mmwe ebibasanyusa abamu ku mmwe ne bibaleka nga mukutte ne ku ttama, omuli abasajja abavuddeyo ne babeera nga bawaana omwana ono. Bankuba kyeyo yeeno y'ensonga lwaki tukyakaaba nnyo ne tubeera nga tetuyambibwa, y'ensonga lwaki tuta obutambi obulimu amakulu nga twetaaga obuyambi abantu ne bagaana okujja, lwaki twabamanyiza okubeera abantu abagwagwa, twabamanyiza okubeera ba public seekers, twabamanyiza okubeera abantu abasiru, twabamanyiza okuba abantu abatalina bwongo. Tubagamba nti obutambi buno obw'ekiseegu mulekeraawo okubuta, obutambi buno obw'ekiseegu mulekeraawo okubuta, butwonoonera bwonoonezi. Omuntu omulala n'akuba atya omulanga gutuuke gye gulaga nga nkuba kyeyo munne akedde ku makya n'alikoodi ng'akatambi ng'ako. Omuntu omulala n'asaba atya obuyambi nga nkuba kyeyo ye abalaze nti yakola ettama. Omulala agenda kusaba atya abeere ng'ayambibwa mu bunnabiro nga nkuba kyeyo ye abalaze nti yasika nnyo ebigaga ne biwanvu wabyera kkubo. Ensonga ezo zitwonoonera naddala abo abali mu mbeera embi. Tubasaba n'obwegendereza era n'obuwombeefu bankuba kyeyo mulekerawo okuta obutambi bw'ekiseegu. Igwe buyinza okuba nga bukunyumira naye kuba mu akafaananyi, bameka banno boozizise emabegabo olw'okuba nti gwe oyagala baserebu bakulabe nti munnange ogasammula osammudde, oba ni yabagamba nti nno mulabika bulungi wansi eyo. Kaakati nno kino kigende eri abakyala mwe, najagala okubategeeza nti ebitundu byammwe ebya wansi tebinyuma kulabibwako. Ebitundu byammwe ebya wansi kyekintu ekikyasinze obubi okutunulako. Ebitundu byammwe ebya wansi kyekintu ekikyasinze okwenyinyaza. Igwe bw'olowooza nti okituteeraawo olw'okuba otusanyusa, abamu ku ffe tutandika kwetya bweti ne tugamba bwetu ti we twakula tuli babi okutuuka ku kino. Omanyi okubeera n'ogutundu gw'ekyama nga gukulinga ekkovu, igwe n'olowooza nti oli waakabi nnyo, muganda wange toli waakabi, kubamu akafaananyi. Maama we asobola okutunulako ekyo n'akivaako, naye kitaawe ebitundu bye eby'ekyama agenda bitunulako atya? Baganda b'abalenzi ebitundu bo bagenda bitunulako batya? Abaana bo obutambi buno bujja kudda okulekanga oli museegu ekimala, obadde muntu ayagala
ebintu byakagwirawo igwenge ensonyi wazinaba gwatagenda kubera affected ku butambi nga buno bwe muta inze nga Sheila Aditta bankuba kyeyomba kubiriza obutambi buneno mubere nga mubwerekereza yenze Sheila Aditta nsangayo ku Instagram page yange nsangayo ne ku YouTube yange imbagalanye.